wabula ati bwe lubaali waawo watabuka weyongera kubeera bulungi bweza nnyo naye bweza okutabuka ddala kwa lubaali kuli mu bigambo bannamukutu okutabuka kwa lubaali kuli mu bubaka kansuubire bakusiza nti obubaka mwenna obulaga nti atabusi muli bulungi n'otabutegeera oluusi wamala kuyita mwaka olwaleero oba myaka ebiri nze embeera yonna bwekutuuka kongo okubayozaayoza mwenna abali ku mukutu guno era ti nali simanyi naye ng'ate banjagala okubajjukiza njagala tuwulire obubaka bw'omukyalo ono ffenna ensonga zino omukyalo ono agamba nti katusooke tukendeze ku byuma bya situdiyo jjajjaawe abasembera kati jjajjaawe oyo omuto Mulangira oyo omuto mukazi asomesanga wano bulijjo obumu n'okumanya embeera zaffe ffenna muwala wa jjajjaawe ffe tutuukibwako bingi naye eneebeere ntanda eri ffenna bannamukutu bangi nnyo bankubira amasimu nga baagala Mulangira Juuko abamu baba basumbuwa abamu baba siriyasi abamu baba ddala bakooye ensi ate abamu bajjajja baabwe baba babatumye ensonga lwaki tetufuula nnamba ya Mulangira yajjenjeero olw'okuba nti muffe wano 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 ku mikutu kuno kwe tuli kuno ku mukutu okumanya n'okutegeera kuliko abantu ab'ebigendererwa eby'enjawulo oli najja mu inbokisi ya Mbuga Eramula n'amugamba nti Mbuga Eramula oyo tujja sobola kukolerawo nsonga zo kyokka nga jjajja wa Mbuga jjajja wa Mbuga amugamba kolera awo kati amagezi gange gali gatya gye muli bantu mmwe mwebeereremu omuntu abeera awo nga mu nsi tamanyi Mulangira Juuko era ne ku YouTube kuno ne batuukira mu ofiisi ya Katikkiro kwe mwenna abasinga ku mwenna gye muyise era nga ne mu buli mbeera yonna yonna ne bw'oba si gye wayita weesanga era lumozzeeyo mu ofiisi ya Katikkiro oba ng'oggiddwako oba mu nsasula oba mu sukulu fiizi oba mu mabugo oba mu matafaali ono naye ansumbuwa mujjako tamanyi nti ebintu byenjogera bya makulu kati njagala okubaako kyembalaga ensi yonna enoonya Mulangira Juuko gw'omulina nywera tuula akatebe twakuwa fiizi sasula fiizi sasula tugenda fuumuula fiizi kuba waliwo abaagala akatebe kw'otudde tugenda fuumuula bonna bonna abeesulise abalina ebiruubirirwa eby'okusoma n'otambulira ku mulamwa gw'abajjajjaabwe be tugenda osigaza bokka okitegedde kale buli omubeera kuno ng'ofuga olulimi lwo ekimanyi baba babuulirira owaboobwe nga gw'omunaku okutwa okunkumula era bino sigambye gundi sigambye gundi buli omu yeekube mu mutima akube mu mmeeme ye amanye ekiddako abamu wano mudda ku bakulembeze ne mubatunula mu kamwa bw'oneesanga nga oggiddwako tojja kuddizibwa wandyesanga ne mu lubiri totuuse ate jjukira tetubayita mu lubiri kino omukisa ogwandibaddewo
noga matika ngende nebugwawo kale bwotuuka wano funa akatebeko linda bubaka buteke yo linda kibuzo kyo kiteke yo odizibwemu kansubire nti muli bulungi abakume oyoliso dene dunda na mugere kachwa mirembe yenze Katikkiro Tony Masaazi bweza nyo bweza dala.